Mujeba leko omugamba ki mbatumide mbabuzi zaako Rose Constructions ya byakuzimba. Waliwo okukaanira kala. Waliwo okukaanira kala otawuli wakati wa UPC ne Bobi Wine oba NUP ne Electoral Commission. Waliwo obutakaanya ku kala. Ekibiina kino ekipya ekyazze mu kyeso ekimanyikiddwa nga National Unity Platform ekikulemberwa His Excellency Kyagulanyi ne ttiimu esigadde n'abala abamukkiririzaamu. Bano bwe bajja basalawo bakozese kala zisatu. Bagamba balina red, white ne navy blue. Ze kala ze bakozesa era akabonero kaabwe bakozesa akabonero ka umbrella, wa umbrella gye muteeka waggulu. Then baali bakamala okukozesa ebintu bino ne mu constitution bye birimu ne mu gazette of course bye bali bataddeyo. Ne wajja okukaanira oluvannyuma okubanga omukulembeze wa UPC amanyikiddwa nga Jimmy Akena ono nga ye mutabani wa Obote n'abagamba nti tebakkirizibwa kukozesa langi eno emyufu era nga bagamba nti red color yaabwe. His Excellency Bobi Wine Joel Sinyonyi n'abannaapu bonna bagamba nti nedda tekisoboka ayagala okuloopa omusango guno agende mu kkooti gye bajja okumalira. Bagamba red color, plain color ye yabannaffe aba UPC. Naye eno kala bo tebawandisa plain kala. Bakozesa red, ne bakozesa white, ne navy blue. Ekyo kiba kitegeeza those are totally different colors from UPC kyekaanira. Tukimanyi nti wano emiggwanga ebina eby'enjawulo bikozesa kala ez'enjawulo. Aba FDC bakozesa blue, kala ennene eya NRM bakozesa kyenvu ey'omusana. Then DP okozesa nkumbi na green n'abalala buli kibiina kina kala kye kitambulirako. So bano bagamba nti lwaki bo be basobodde okubanga bayingirirwa singa bandi balina kala ng'eri plain kala bandibadde bagamba okay wa UPC mutuufu ku kyo naye bagamba nedda tekisoboka awulira nga kimulumye nnyo nga kala tayinza kugivaako nakuluza kirala agende mu kkooti bagamba they have a right to use any color of their choice as long as tekwataganye na ziriwo era bagamba nti mu abalope sawa zino nga ba UPC kukyakala mwali luddawa ng'etubidde mwali ludda nga bateeka empapula mu gazeti lwaki temu abalopa nga obudde bukyali katunye tulabe ekyakala oba kinaggwerawa and we shall see what will be next on these issues kubanga ebyofuzi bikutte wansi ne waggulu biwambe buli kimu so nsonga ya kala era mulaba nga bipopa wagesuiza red kala nga mumanya bananyiniyo bagikima. Anyway, bano opposition ya Bobi Wine eno efunye embiro enaku zino ne government. Baba maliza kino ndekino temwakikola, ate kino ndekino temwakikoze. So, kalaba nakimaliza kino nashe.